abagi bakenjega eyo kulo mukanga olyo tema chenge problem manga tuwa no mate ya atuli wano amanyago amanyaga zeta bisanana ye enjege le kusanga wa ya sanga wa kawa sawa ya je mchitu nari ncha nisenge kamala wa gafumi wa bwe wa kuni zenge kati nagenda okulaba nga balanga jamana kasasira jja kusa mu kisenge navayo buvi ngenda okutuga abweru okutunda abweru ng'ekintu kijja kijja kirimu ebibwatuka nga tekijja ku sipiidi empitirivu naye nga tekirimu n'omukka omukka guno gwali mweru naye nga kirimu obuntu kati netudduka kati wetudduka ebintu byajja nebikoma nga ennyumba yange gyembadde nnina nga wabulayo ennyumba nga emu nange okola ki nange okubikkiramu nga obikoze eki nga bisibise wekyamala okuzikira abantu ne bajja nga buli omu tategera kikiddakoki mu maaso abantu balimuli balajjana nga tubawulira balajjanga n'abamu bakubamba batyo bati we bayimiridde oba we bali naye nga teri yasobola bakolaki bajjayo kati ebimotoka we byajja nebigamba banange tetulina we tugenda kujja kasasiro okumuteeka kati tulina okumenya zino ennyumba ezirinanyeewo tutoleko no kasasiro akutikidde abantu adesejize eno eryamayumba tusobole okujjayo abantu kati we bamenya basokera kuba esikota zange nze nendowooza ndowooza bagendako nokuba esikota enenene tebagenda gikola ki tebagenda gikwata kati nebajjayo nebagenda nga bajjayo abantu naye nga enene tebannabagikola ki kikwatako naye ngaekikomera ne boyisikota bena biyise n'ennyumba nebanekabangabala bonna nga bonna babamenye kati obudde bwasiba buli omunaafunaokolaogendaokwebaka kati enkeera netugera twagenda okutuuka ng'ate ennyumba yange nini nga bagamba teyina kugisembererayo naye balina okugikoona abantu bakyajjayo kati awo nga bajjayo okujja mirambo kubanga tekyali muntu mulamu kati nebagamba kuba ennyumba yekifaananikifaananikifaanani bagamba okugezako kuba ne munda nokubako munda ennyumba nebagiyiwa sina kinajja mukuba naye ababbi baali bangi nga buli kimu kyebayiwa ababbi babijjayo bujja buli kimu dinisa ezijja ez'omunda byonna nga babijja amabaati ababbi nga babijjayo kati olunaku olwani badde nga oba olwokubiri kati nebagamba babateereddeyo tent ziri eri ku poliisi ekitensi mugende nga tetulinako kati nekujjayo olina abaana bameka zirina abaana basatu basatu kuba kati ennyumba yo yalugendeddemu olw'okuba ti abadde eryanya kasasiro mwabasigadde mwenna mulyoke ennyumba yalugendeddemu ti kubanga babadde tebasobola kasasiro olwo tebalina we bagenda mukukolera balinaye bakolera twali okulomuka nga twabasenda ennyumba nga bali bagaziyawo nga baali bagazaya babajjeko bateeke wano kasasiro bajjeyo kakati waliko ku mikwano gyo egyafiiriddemu gyomanyiko kati waliwo abantu abafiiddemu bemmanyi nga tubeera nabaawo mukyalo kati nga waliwo mukyala bamwita mama kapale mama kapale abadde n'abaana basatu
She was a victim of circumstance. Tebyamu bise, tebyabi se nyumba ye, wabali nyumba ya deno dugenedamu, oruso kubanga batasa abantu abalala. Era ono yomu kwa abanji, enyumba za bezimenyedua, ngabano nyakubwede wezichukida. Sofilo uza anti-government saba, obusobozi zimobu ina, era mzo chikola. Enyumba za abantu zideo, batimba sasule mbali, gidiba gende, batambule wa flora mbulala. Tutaandikidao. Ze Emma. I'm going to go to the house. Mama gundi bandika ki?